Birani gwagendo jikwasa nze nawe ekimu kubiri mu kalulu kano ze nsimbi empitirivu buli omuntu akalimu mugagga atenga buli omu alina background ey'amaanyi omuli kabira ebyenfuna bibeeyimirira n'ebiringe njagala otandika olunaku olwaliro olwakadde akatambudde tugenda tandikira ku pulezidenti w'eggwanga erya Kenya okutunuulira ebbanga lyazaatambuzamu obukulembeze biki byazaayitamu yavaawo okutuuka wali ku lwaliro n'okubanga ku makaseera kano y'omu ku bakulembeze aba Africa abaweebwa ekitiibwa ate abamu ku bakulembeze ba Africa abasinga obugagga. Tutandikira awo. Yes, kantandikirawo okusoosotola omukulembeze w'eggwanga erya Kenya Uhuru Kenyatta nga bwe nabategeeza ku lwokutaano olwowedde ne ŋŋamba nti oba oliawo twali tutambudde nga tulaga abantu babiri Raila Amolo Odinga ne William Ruto aboolekedde akalwa k'omwezi ogw'omunaana omwaka guno gwennyini ke tuyinza okugamba nti oba oliawo kakagenda okukyusa ebyenfuna by'amawanga ag'enjawulo mu East Africa. Simanyi oba abakulembeze ababaka ba paalamenti n'abakwatibwako minisita wa trade n'abalala abakwatibwako ensonga eno baakitunulire nti mwezi ogw'omunaana ogw'omwenda ogw'ekkumi tugambe nti wakati w'omwezi ogw'omukaaga n'omwezi ogw'ekkumi omwaka guno tuyinza okuba n'ebyenfuna ebigenda okusanga okusoomoozebwa kubanga ekyaliwo omwaka 2007 kiyinza okukomawo olwa pressure olw'amaanyi agali mu kalulu kano ak'eggwanga erya Kenya ate nga tukimanyi nti Kenya ebyenfuna bya Uganda ebikwatako kinene nnyo kakati kitegeeza nti abakulembeze abakwatibwako bandibadde beegendereza bandibadde bayiiya bandibadde batitenkanya mu kaseera kano ne bakeeyambisa okuteekerateekera emyezi egigi egitagenda kubeera myangu naye nga bwe nabategeezezza tetuyinza kutunuulira basajja bali ababiri William Ruto ne Raila Amolo Odinga abalwanira entebe y'obukulembeze bw'eggwanga ne tuleka emabega omusajja abalwanya. Uhuru Kenyatta yali atunuulirwa nti yagenda okuba nga awagira William Ruto mu kaseera ke kamula bwe yeekyusa mu kiti ng'embazzi n'awagira Raila Amolo Odinga eyali amaze ebbanga nga tebalima kambugu ne yeekyusa. Omusajja ono yabadde omukulembeze w'eggwanga erya Kenya era yakyali wabula yagenda okuvaako singa tunaba tufunye ani agenda okufuuka omukulembeze addako wakati w'ababiri bali. Yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi gwali gwa 10 omwaka 1961 mu kulwaliro alina emyaka 6 ye mukulembeze w'eggwanga erya Kenya owookuna era ng'abaddewo ku mwaka 2013 gy'emyaka gye tugamba nti atambuza emyaka gye10 yali mwaka gwa 9 atunulidde omwaka ogujja nga gutandika okuba nga awaayo entebe. Teyatandika byabufuzi nga bitandikira ku bukulembeze bwa ggwanga nedda yava mabega era nga bwolaba ndowooza okusinga mu bantu bano abasatu abasinga experience y'obufuzi ye Raila Amolo Odinga ne Uhuru Kenyatta kubanga background yaabwe nene ne mu history w'obukulembeze bw'eggwanga erya Kenya ababiri bano balina etoffaali ddene nnyo bw'ogerageranya ne William Ruto wabula William Ruto kyabasinza nti abadde voko kiyinga bw'onalaba omusuubuzi omututumufu bw'atuuka akaseera naga nedda ke kaseera nyingira ebyobufuzi bya Uganda nvuganyeeko ye William Ruto nti emabega wonna yajjanga naye nga okusinga bamutunuliranga mu nnabyanfuna era mu basajja abasinga obugagga mu Kenya mu basajja abasinga obugagga mu Africa William Ruto mwali maaso awo tugenda tunulira obugagga bwe omulira okuba nti omusajja alina amasundiro g'amafuta nga kigambibwa nti ne mu Uganda alinamu wabula Uhuru Kenyatta yali mubaka paalamenti wa Gatundu South okuva mwaka 2022 paka 2013 gy'emyaka gy'oyinza okubala nti emyaka nga 13 nga mubaka paalamenti yaliko deputy prime minister okuva mwaka 2007 paka omwaka 2013 nga tannajja kuvuganya ku bukulembeze bwa ggwanga eri ku lwaleero ye mukulembeze w'ekibiina ekya Jubilee Party of Kenya wadde nga bazze bakola emikago egy'enjawulo era nga ne ku mulundi guno naggambye omukago gwe baakoze ne Raila Amolo Odinga naye ng'ekibiina weekiri era ye mukulembeze waakyo. Uhuru Kenyatta teyatandikira mu Jubilee Party era oyinza okugamba nti omu ku basajja abazze bakyusakyusa ebibiina yatandikira mu KANU Kenya African National Union bwe yava mu KANU n'atandika the National Alliance TNA era kino kyali kibiina kye ekyakola obulungi okutuusa jjo ly'abalamu lwe yeegatta ne William Ruto ne bakola Jubilee Party omukago ogw'abagatta ogwabaleeta mu buyinza ne batambuza oba oliawo emirimu gyabwe okwegatta ekibiina kya William Ruto kye kya United Republican Party URP kye beegatta ne the National Alliance okola Jubilee Party ebaddewo okutuusa ku lwaleero. William Ruto naggambye nti si mupya mu byobufuzi era Uhuru Kenyatta era ng'erinnya lino si ppya mu byobufuzi by'eggwanga erya Kenya kubanga kitaawe
Jomo Kenyatta ye mukulembeze w'eggwanga erya Kenya yasookera ddala. Kenya's first president ye Jomo Kenyatta, taata wa Uhuru Kenyatta, president wa Kenya owookuna. Mu njogera ennyangu nti Kenya bukyanga efuna obwetwaze yakakulemberwa abasajja bana. Jomo Kenyatta Uhuru Kenyatta yaliko ku lwaliro, kitaawe ye yasookera mu ntebe. Ono si ye mwana gw'oyinza okugamba nti ye mukulu mu maka, kubanga kitaawe Jomo Kenyatta amuzaala mu maama owookuna, Maama Ngina Kenyatta ye mukyalo owookuna mu famire, era musajja mufumbo eri Margaret Gakuwo Kenyatta. Bafumbiriganwa kati emyaka tubala 31 gino okubanga giweze, kubanga bafumbiriganwa yali 1991, era mu bbanga eryo abamu ku baana be tuzze tuwulirako aboogerwa boyinza okugamba nti be baana ba Uhuru Kenyatta abamanyiddwa. Ekyo olina okukyongerako, abamanyiddwa bali abaana basatu. Waliwo Jomo Kenyatta Junior, waliwo Muhoowo Kenyatta, abo balenzi Jomo Kenyatta Junior ne Muhoowo Kenyatta. Omuwala ye Ngina Kenyatta. Ngina Kenyatta erinnya alibbula mu jjajja eyandibadde nga maama we, n'aliwo omuzzukulu Ngina Kenyatta. Obulamu bwe nga tutunuulira, yazaalibwa ne basisita babiri n'omulenzi omu. Kyokka eno ye abaana alina abalenzi babiri n'omuwala omu, naye ate yazaalibwa n'abawala babiri n'omulenzi omu. Omu yali Christine Kenyatta wa 1953, omulala ye Ani Nyokabi wa 1963, omwana omulala omulenzi brother we ye Muhoowo Kenyatta wa 1965. Eyo ye famire emanyiddwa ey'abaganda be. Naye bonna mu bonna, lwaki obukulembeze bwe buzze ng'obuwulira nti bulimu nnyo Kabira musajja wa Bakikuyu? Era mu ggwanga erya Kenya ebimu ku bintu ebitambuza ebyobufuzi bya Kenya zenjawukana oba ne zikabira nti gwogwawa, nti gwogwawa. Kaakali Uhuru Kenyatta azze atambulira mu nnono z'abakitaabe, kubanga Jomo Kenyatta ni Mukikuyu, n'ono omwana Mukikuyu. Kakati nga Kabira, in fact Abakikuyu mu ggwanga erya Kenya, wano mu ggwanga erya Uganda oyinza okugamba nti be Baganda, mu ggwanga erya Uganda be Baganda. Naye ng'okusoma kwe yatandikira ku St Mary's School wali Nairobi, naye tumujjukira mu wakati wa 1979 ne 1980 nga tannayingira ebyabufuzi, yakolako nga ttera mu Kenya Commercial Bank KCB. Bano boosanga namuga nti mpaayo obusiringi $5,000 n'akubalira leeta National ID yo, teekako ekigalo. Yaliko ttera mu Kenya Commercial Bank. Era mu bintu byenfuna musajja mugezi. Bw'amala okusoma ku St Mary's School, Uhuru Kenyatta alinnya agenda mu ggwanga erya America, yeegatta Commonwealth College. Bw'amala okutikkirwa akomawo mu ggwanga lye erya Kenya, teyakolera nnyo obweru. Bw'akomawo kutandika kampuni eyali etambuza n'okutwala mu mawanga g'ebweru ebintu ebiva mu bulimi eya Willam Kenya Limited. Era eno kigambibwa nti yemu ku yazimba obugagga bwe okulaba ng'alikyali ku lwaliro. Uhuru Kenyatta y'omu ku basajja abagagga, y'omu ku basajja abagagga. Era mu mwaka gwa 2001 bw'ayingira ebyobufuzi ng'omubaka wa Parliament, mu kaseera ke yali President Daniel Arap Moi kwe kumuwa ekifo ky'obwa minisita wa local government, newankubadde ng'experience yali ekyali ntono, naye olw'okuba nti waliwo enkolagana era mu bantu boyinza okugamba nti be bamentalinga Uhuru Kenyatta yali Daniel Arap Moi, omukulembeze w'eggwanga erya Kenya. Kakati bw'atuuka enteekateeka ez'okuvaako, bamubuuza ani gw'otunuulidde okubanga agenda kusikira, agamba Uhuru Kenyatta oyo omulenzi ajja kusobola, newankubadde ng'experience yali ntono. Era nzijukira mu kulonda okw'omwaka 2002 ekibiina kya KANU kyaleeta Uhuru Kenyatta, newankubadde nga Kenyatta mu kalulu ka 2002 yawangulwa Mwai Kibaki era yamukubira waggulu nnyo. Naye kino kyali kyangu okutegeera olw'ensonga nti omwana newankubadde nga baali bamukuzizza, naye experience yali ntono mu politics w'eggwanga erya Kenya, ate nga Mwai Kibaki yali amazeeko ebbanga ng'akola ki, ebyobufuzi ng'abitegeera. Naye tekyamuyigula ttama. Tujjukira nga mu kaseera kamaze okuwangulwa kwe kufuuka akulira oluvuganya gavumenti mu ggwanga erya Kenya. Era oyinza okugamba nti Raila Amolo Odinga ekifo kyamazeemu ebbanga, Uhuru Kenyatta yakirimuko, nga bwe twogera ku ludda oluvuganya gavumenti yabakulira. Era nga bwegamba nti kati ani Bobi Wine we Kenya kubanga wano e Uganda tosobola kwogera mulala tayogera ku Bobi Wine, edda ssebo ogwo musango, era ye leader of opposition mu Uganda. Naye tujjukira mu kalungu aka 22 kamukubye, tujja mu kulonda okwa 27 okwalimu okuyiwa omusaayi.
kwemba gamba nti singa Uganda teyeteekateeka ne stocking amafuta agamala ne stocking ebyamaguzi ebimala tuyinza okusanga okusomoozebwa kwe twasanga ng'akalulu ka 2007 kawedde. Mu kalulu ka 2007 Uhuru Kenyatta takomawo, yawagira Mwai Kibaki ate yamuwangula mu ka 2002 bwawagira Mwai Kibaki ng'amaze okuwangula mu 2007 wakati mu kusuka omuguwa. Era mu kalulu ako ak'omwaka 2007 Raila Amolo Odinga yali avuganya Mwai Kibaki n'agaana okukkiriza ebyava mu kulonda ng'agamba sobola kubanga mbikkiriza. Era olwamaliriza n'amutuma minisita wa gavumenti ez'ebitundu mu mwezi ogwa January omwaka 2008. Bw'ava ku ekyo ng'alaba amuyambye nnyo wakati mu nteeseganya ezaaliwo ne coalition mu gavumenti nga baga nti bannange tukkaanye ngulu abantu bamaze okufa abali mu 1,000 n'abalala bali 50,000 nga bawaŋŋanguse bafulumya amaka gaabwe baddusa olw'embeera eyali ey'okuttiŋŋana. Mwai Kibaki afuula Raila Amolo Odinga Prime Minister. Bw'afuula Raila Amolo Odinga Prime Minister, roole ey'amaanyi Uhuru Muigai Kenyatta gye yali akoze mu kulonda okwa 2007 na byonna ebyaliwo kwe kumulonda nga Deputy Prime Minister. Era mu kaseera ke kamu n'amutuuma Minister owa Trade. Kati wakati wa 2009 n'omwaka 2012 kwe kumulonda nga Minister wa Finance mu ggwanga erya Kenya. Naye wadde yamulonda nga Minister wa Finance ow'ebyensimbi teyamuggyako kyakubeera Deputy Prime Minister mu ggwanga eryo. Bino byonna bye yakola n'ebyamuweesa ebifo bino oba oliawo kigambibwa nti kwalinga kusasula ku mulimu ogw'amaanyi gwe yakola mu kulonda okw'omwaka 2007. Era kyekyawaliriza ne kkooti y'ensi yonna okumutumya abitebye nga bagamba nti ebintu ebyaliwo n'ekitta abantu ekyaliwo wakirinamu omukono wakivujjirira, wadde ng'oluvannyuma tujja kugamba nti yejjerezebwa. Naye nga akalulu k'omwaka 2013 kabindabinda alekulira ekifo eky'obwa minisita wa finance ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwa Gatonnya omwaka 2012. Tweteekerateekera akalulu k'omwaka 2013 Raila Amolo Odinga nga buli omu abuuza ni gwagenda okuvuganya naye ne bagamba tuleese Uhuru Kenyatta. Nzijukira ng'amaze okuresigninga nga 26 January 2012 ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokutaano omwaka gwe gumu kwe kwetaba mu nteekateeka ez'okutongolaza ekibiina ekya The National Alliance TNA bali ku Kenyatta International Conference Center. Era wano amaanyi gaali mangi abamu ku basajja abaali mu kintu kino. Tujjukira abamu ku beetabamu kwaliko omukubiriza w'olukiiko lwa paalamenti ey'amawanga ag'obuvanjuba Abdi Ramadan eyaliko by then, kwaliko baminisita ab'enjawulo, kwaliko Muhammad Yusuf Haji, kwaliko Jamuleke Irungu Kamau, kwaliko yali Dr. Naomi Shabani yaliko, omukulu Samuel Pogishio yaliko, Professor Sam Ongeri yaliko, Dr. Muhammad Kuti yaliko, ababaka ba parliament kwaliko Charles Cheriyoti Ketel, kwaliko Aden Bare Duware, kwaliko Muhammad Marim Muhammad, bonna baliko. Kwega watunuuliranga ekibiina ng'ogamba nti beeteeseteese. Era mu kaseera ako eyali omubaka parliament owa Eldoret William Ruto kwe kujja. Mu balala abaaliko kwe kwali minister owa constitutional affairs again Wamarwa abeetaba ku nteekateeka ezo. Era kigambibwa nti omupango gw'okulaba nti bakola coalition okukola Jubilee Party awo gutandikira nga 17 omwezi ogw'omwenda omwaka 2012 National Alliance ng'ekibiina kyetaba mu kalulu kakyakasookerera akakitestinga nga bonaga nti NUP nga tennagenda wali mu kalulu akagiraga amaanyi gaayo etandikidde mu babaka ba parliament. Era nzijukira nti okulonda kwagenda okuggwa nga the National Alliance eri waggulu, Orange Democratic Movement ya Raila Amolo Odinga yeyaddako, Part of National Unity yeyaddako, Wiper Democratic Movement yeyaddako mu kyokuna, United Democratic Forum neddako mu kyokutaano. Olwo ne bakakasa nti abasajja amaanyi bagalina. Tugenda okutuuka omwaka 2013 omwezi ogwa Gatonnya ng'ekibiina ekya The National Alliance kimaze okwegatta ku kya William Ruto, bakoze Jubilee Party. Bwe bakola Jubilee Party tuyingira akalulu k'omwaka 2013 era bakawangula. Bagenda okumaliriza mu kulonda okwo okw'omwaka 2013 balangirira, nzijukira bulungi essaawa zaali 8 ez'emisana n'eddakiika 44 ennaku z'omwezi zaali nga 9 omwezi gwali gwa kusatu olunaku lwali lwa 6. Akakiiko ak'ebyokulonda kalangirira, ladies and gentlemen,
bagenda okubala obulu obuli valid baali obulu obukadde 12 n'emitwalo 22 mu 1503. William Ruto ng'afunye obulu obukadde 6 n'emitwalo 17,300 mu 433. Raila Amolo Odinga ng'akutte ekyakubiri yafuna obulu obukadde 5 n'emitwalo 34 mu 546. William Ruto yali mabega wa Uhuru Kenyatta era yali running mate we nga mu kaseera kano yali alaga nti atuuse okufuuka deputy president. Bagenda okumaliriza okutaalinga nga balaga nti Uhuru Kenyatta afunye obulu ebitundu 50 n'obutuntundu 5 mu kamu ku buli 100. Raila Amolo Odinga ng'afunye ebitundu 43 n'obutundu 7 ku buli 100. Kitegeeza nti Uhuru Kenyatta kyali kimuwa enkizo okufuuka omukulembeze w'eggwanga erya Kenya, wakati mu Raila Amolo Odinga okuwakanya ebyali bivudde mu kulonda. Bingi ebiyinza okwogerwa ku musajja ono. Omusajja gwazza ttunka naye era ng'awakanya ng'amugamba wanziba obulu wanziba wakola ki mu kaseera kano akugamba nti gwagenda okuwagira era enteekateeka zonna tewakyali kabuuza gwe basazeewo ogamba nti ffe ng'abajubiri party tugendagenda mu bannaffe aba Orange Democratic Movement ODM eya Raila Amolo Odinga. Uhuru Kenyatta naddeeyo munne eyamubeererawo bwe baakola omukago ogwamuleeta mu buyinza omukulu William Ruto nga bateesezza nti ogenda kulembera ebisanja biriwe biggwako nkwase nti ye ali walala. Omusajja gwe twogerako bano abasajja nagambye nti abasajja abasatu bano bagagga ebitagambika, abasajja abasatu bano bagagga era famire ya Kenyatta esente zaayo ezisinga ezijja mu bintu eby'enjawulo. Famire ya Kenyatta eri mu banking, zibank, eri mu kulongoosa amata, alina faamu ez'enjawulo, eri mu bya transport, emmotoka n'ennyonyi, ali mu by'amawulire, emikutu gy'amawulire egy'enjawulo, ettaka mwali, zero estate mwali. Bw'otunuulira omusaala gwafuna n'obugagga bw'alina tebikwatagana. Era y'omu ku basajja abasinga obugagga mu Kenya ne Africa, kubanga bw'obalirira omusaala gwe buli lunaku Uhuru Kenyatta buli lunaku omusaala gwe afuna obukadde 2,61 eza Uganda, obukadde 2,61 buli wiiki. Uhuru Kenyatta asasula obukadde 13 buli wiiki. Kitegeeza nti buli mwezi afuna omusaala gwa bukadde 5,6 n'emitwalo 64 buli mwezi, obukadde 5,6 n'emitwalo 64 buli mwaka. Omusaala gwo gwa bukadde 679. Ojja kwebuuza obugagga bw'omusajja ono buli butya. Omukutu gwa Forbes gwafulumyako bye gwasobola nga basinziira ne ku bannaffe aba Oxfam International abakola okunoonyereza ne balaga nti Uhuru Kenyatta akwata kyakuna mu bagagga abasinga obugagga mu ggwanga erya Kenya, nga bakulaga nti obugagga bwe azitowa obukadde bwa dola za Amerika 503. Obukadde bwa dola za Amerika 503 bw'ozizza mu za Uganda ye triliyoni namba, njogera kase triliyoni namba n'obuwumbi 864 n'obukadde 668. Bugagga bwa Uhuru Kenyatta azitowa triliyoni namba n'obuwumbi 864 n'obukadde 668 ze zimanyiddwako ezasobola okuzuulwa. Njagala baganda bange muzikirize mpumulemu kati ne bwe nkomawo ngenda tandikirawo twakoma, kubanga kyabadde kya buli az'amaanyi okuwa abasajja bali ababiri, Raila Amolo Odinga nga sikuwadde Uhuru Kenyatta. Ngenda kukomawo ne Raila Amolo Odinga we twakoma ku Lwokutaano luwedde okumunnyonnyoka ebyobufuzi bya zaabitambuza ati obugagga bwe azitowa atya nga mukyatya Uhuru Kenyatta ono biwero. Muganda wange bwe tuba nga twogera ku bannabyabufuzi abalina ssente, Kenya eri mu tuluba lyayo. Kanzije kati nja kudda na Amolo Odinga.